tutya ennaku z'omwezi 16 tuyimuke nga bannayuganda tusitule amaloboozi gaffe tulage bali abajja wano nti embeera mwe tuli nki mbi era ffe ffennyini ffe tugenda okusobola okubategeeza ekyo teri mulala. Yes, PROJOURN Media ensonga weyongedde okubanga oziwulira obudde bwo weyongedde okudda ku bunnaabwo oluvannyuma olwabo bannankyukakyuka okuvaayo ate mutu ne batandika okulangirira olunaku olwa 19 ate nalwo olugendo okubeerako ensasage mu ggwanga erya Uganda olw'abagenyi bano abajja mu ggwanga era nga bannankyukakyuka bagamba abagenyi bano abajja mu summit y'omukulu jeno weriti Museveni jategese baino tegera chabaita chigenda masu mugwanga area Uganda omuli chabaita human rights violations ate n'ebintu bingi nyo ebigenda masu mugwanga area Uganda ebinyigiriza banansi bwebo obutambi ate mwatu bwenkuteredde wawo osobola kubanga obwewulirirako. PROJOURN Media tewerabira ku subscribing ate no kulikinga video nebanga ate mwatu yeyongera dayo ku muntu omulala. Fenyini petugenda okusobola okubategeeza ekyo teri mulala. Bagenda teka wembere tisatisa nyingi nyo. Naye nga sente ya mweyomuwo abanangi. Era njagala okubagamba nti okuva na leero bannayuganda abali ku social media tuddemu tusitule campaign. Abantu abo batuukira wano bwe kiba kyetaaga kugenda munyonyi olukumana gye lugenda otula tugende tubalage ebizibu bye tulina wano n'obulabe bwe tulina obwannakyemalira ewaŋŋamiza emyaka ameka ng'atiribula bannayuganda nga bweyagala kanjogere bino nga tuli.